Endobeso. Endobeso. Tugenze mu ndobeso yaffe ey'olunaku olwaleero. Halo? Halo, nze bampita Mukunja wa BTFM mu ndobeso. Hey, Mukunja. Hey. Oli otya? Gyendi, oli otya? Kaakati oyogera ne Maama Tone ne Kaliisizo. Hey, Maama Tone Kaliisizo? Iye. Kaakati Mukunja. Nina kye njagala onnyambe. Aha. Kaakati taata waffe yafa. Aha. Naye yafa yaleka abakyala babiri. Kaakati nga mama wange mukulu. Naye Mukunja, mama waffe omuto akubira bba wange essimu. Akubira bba wange essimu kinsuseeko. Kubanga wallahi mba ndi awo ng'essimu ya Tata Tone evuga. Kati nga namba mbuuza Tata Tone mama nga abagamba ki, nga Tata Tone yangamba mbu nambuuzaako. Kati ky'ovula Mukunja nkubidde nga nkwegayirira oba osobola mundobesezaako. Ani gwe ndobesa bbaawo? Njagala maama. Yeyo namba y'essimu gye nakuwadde. Bannange. Naye Tata Tone naye akukuta bukukusi. Simanyi abeera nazaala. Like Tata Tone akukuta ne nazaala we. Nze sibitegeera. Mukunja nnyamba. Kati ewa Tata Tone okyaliyo? Gyendi. Kati gw'onaayogerako ne maama wo? Nze njagala kuwulira, njagala kumanya ki ekigenda mu maaso. Kale, beerako ku ssimu tovaako. Kale neyanza ssebo. Si beerako. Sigenda vaako ssebo. Kiikazo ziri 17 ezakayita ku ssaawa emu. Kati ennamusa etuuse ku nnyooge. Kitabuli ky'omuziki ekisinga Beat FM. Tuli mu ndobeso ne bannaffe aba Wendi Mobile Wallet ne Post Bank. Kale. Sirika. Hello. Hello. Wangi? Maama nze Taata Tone. Ma. Ompita maama nze nkuzaala. Naye bannange. Siya. Naawe era ofunayo erinnya eddungi munno n'addamu ku mulamwa. Siya. Mbu maama. Gyebaleko maama. Era okizeemu. Ati kati kyankwata just kyankwata kati oba nkuyite ntya? Waakiri munno ogambako kaswiti. Ky'ogamba nze bw'ompitako kaswiti obadde ali olina ky'ovaako. Tonsesa maama. Katonda wa. Ako akagambo kalekeka maama. Gyebaleko. Kale naawe gyebaleko. Bitambula biti eyo? Si birungi nnyo. Naffe tubadde eno gye tuli bulungi. Muyinza obutabeera bulungi. Ate lwaki? Naye mubeereyo nga muli bulungi nga ne bannammwe mubalowoozaako. Tubalowoozaako nno era tujja kujjayo tubalabeko. Naye maama, nina ekitabo byetansanyusiza. Wangi? Nina bye nawulidde bye kitaagala. Ate kiki? Buli kyompulirako, buli kintu kye nkugamba, okigamba omuwala wange. Buli kye nkugamba, okigamba muwala wange. Lwaki oyogera ebintu bw'ebyo? Ate biki? Nze mbiwulira, agenda ogenda okuwulira ng'ayogera ne ŋŋamba, yakijjewo ekyo, kati omugamba byaki? Oyagala kunkyabaganya na mwana wange? Eyi. Sibitegeera by'oŋŋamba. Omuntu omusajja ayogera ayogera ebintu ng'ebyo abeera kisajjasajja. Kati bwe omugamba byaki, oyagala omwana nkyawe? Simanyi gye yabijja. Ate kakati nga ate genda okuwulira ng'oli ayogera manya nti gwe oba wamugambe. Anze mbadde nkubidde kubuuzaako. Siganye kumbuuzaako n'okundabako munnange, ye ate okyayagala okujja. Naye munnange nze neeguya, kuba kakati munnange omuntu aba yeeguya y'aba alina okkuba. Nze nno kye kiŋŋaana okukuba amasimu, kubanga nze mba kubira kubuuzaako gwe n'oyomba buyombi. Ky'ogamba nti nze ekinyombya oba tokimanyi? Omuntu nange ndi muntu era nga bw'obeera nga weeyagala, nange era mbeera njagala. Kati tu n'obeera eyo muno n'akanaalirira, ate nga nze ekyaŋŋaana okuwagala abantu abalala ab'ebbali. Kyekyo njagala n'omuntu gwe nayagala nga gwe ne bw'ojja emisana ne bw'ojja ekiro ne bw'ojja, era bagamba nti oyo mukoddomi we aba alina okujjawo. Ekyaŋŋaana nze nange mba njagala ennyo nti nzigwe okuva taata wammwe lwe yafa saagala kupampuka n'abasajja bano, naye gwe kyakulema okutegeera. Ate kakati oli muwalawo, nze ndi bba wa muwalawo, ate kakati nze ebyo by'oŋŋamba sibitegeera. Ate kakati aba agenda kumanya byaffe, ate nga gw'ogenda omugamba nti kino kitambula bwe, era bw'obinyumya nti nagaye nti obeera kisajjasajja, tetulina kubigira mpola mpola. Maama kankuveeko, olabika wazze kuyomba. Si kuyomba, kale oba kuyisiza obi kale nno nsonyiwa naye. Kubanga nakukubidde bya bulungi naye gwe oyomba ne by'oŋŋamba sibitegeera. Tovaako kale nsonyiwa. Nsonyiwa ebyo tubiveeko naye munnange. Banno obo balowoozengako eno, ate munnaye nze neeguya. Simanyi onkubidde waali awo. Waali ali kumpimpi naye si kumpi nnyo era. Wangi? Ali kumpimpi naye era si kumpi nnyo era. Nesekereka agalifa nempunya naye bannange maama kiki sitepu maama kiki awulira mbu ate oba taata bwe yafa n'atulekawo ebbanga mbu ate doyidoyi ate kugundi simanyi obusungu bungi. Naye era omwana omulekera bbaawe. Ate nno mbabuulira abaana ab'obuwala bino be muzaala ne mugamba nti bamaama bammwe bajje babanyige, nabyo tebireese firimu. Banyigiramu n'abaami. N'abaami babanyigiramu. Endobeso ogiwulidde? Ndiwulidde. Banyazaala olowooza tebakyekwatiddeemu abawala ekibalemye? Nedda, ate mbabuulire maama kibi nnyo okubeera mu nnyumba y'omwana ennaku eziwera 3. Ate lwaki? Kirungi. Kubanga nze nkubulira mukunja abasajja, mwe abasajja temuswala. Ate mwagala nnyo ebiri okumpi. Mwe muswala. Omukazi ati kati nkubulira mukunja kubanga gw'ojja. Buziza kibuuzo nti mwe muswala. Ati kati ffe laavu eyaffe ekula bukuzi erwawo. Naye ate eyammwe kayogerera kiwedde ogende maaso. Ate eyammwe bwekula. Ate bwekula gufuuka buzibu. Naye weekulira era ebbanga liba ligenze naye ggwe. Kati ojja ssaawa eyo kibi kye nga kiwedde ate maama nkoze kyakinze. Sitaani. Aga Katonda mu ggulu ekyo kikazikazi. Bannange naye abantu amabwemukirano baligaddawa. N'okiwulira nno nga kisaakaaza agaloboozi mbu banno balowoozeeko. Mbu kubanga nze neeguya, weeguya bba wa muwalawo. Bannange mpulira nfa obusungu mukunja, nze maama Jackie wano ekiteredde naye abakazi abatategeera bamwe batuswaza. Ku Beat FM kitabuli ky'omuziki ekisinga. Amannya nze Juliana Kata bannange wa gye tugenda. Ekyo si kiwennyinekwa. Kati gwe taata Tony odda otya ku nnazaalawo? Imagine nnazaalawo. Kale n'okiwulira kimaama bwe kyogera nga kisimba amannyo. Sanganga bayise abo. Tebajja kuyita okyali muto munnange. Amannya nze Haji Kasuli Rashid nga mbeera Kabowa. Yap. Naye bannange tulabye ne bannazaala abamu. Naye nze kyenja okusaba omwana omuwala oyo akwate essimu ye ya bbaawe, blockinga ennamba ya maama, maama abeere nga takyafuna musajja oyo, naye era amubuulireyo ekituufu nti nakutegedde olina engeri gy'okolaganamu ne maama wange. Hajati wuuno naye ateese, nze nsigadde ndi Haji Kasule. Amannya gya tinamponyola gabowa. Naye banna, ebyo bimpeneggu byombi, omuko ne nazaala. Bimpeneggu kubanga muuku abakazi bangi mu nsi, ekikutwala owalalire nazaalawo kiki? Anti akyalimu omukyuzi. Ajja ti abasajja baagala nnyo ebyangu ebibali okumpi. Baagala nnyo ebya layisi. Ebibali okumpi awo. Ah, balekeraawo okubeera bwe batyo. Ekyo kimpeneggu kimaama. Nsigadde ndajja tinamponya ekabowa. Webale nnyo, Hajati. Mukunja Nakacwa n'Amooti, enze birungi ebuwambo. Naye Mukunja, oyo muwala kimanyi mbu nno maama we ayagala bbaawe, era kati atandike okumwesalako. Sigadde birungi ebuwambo. Ajja mwesalako. Muwala wange Nakacwa, ono kikonyogo ekisule. Mbutuufu nti Mukunja, omanyi bw'obadde oli ku ndobesa ebadde ngaali ku firimu, naye ng'ekintu kituufu. Kubanga ddala omukyala weeyambula otya engoye nga weeyambulira mutabani wo? Kale wulira ono, engoye enzibu ki? Ye gwe mutabani, otunula otya ku nazaalawo no, eh? N'ogenda ebbombo mu saluti. Ate n'ovaayo n'olyoka ate oddayo eri mukazi w'omwana. Ah, ebyo mubikola nga kojja. Nze sikikola, nze kikonyo, nze ate olaba n'okumusinkana mu kkubo njagala ayite eri nga nekwesa, naye ng'ogamba nti ogenda Mbw'ozibiriza. Nseeragawa. Ebisanyusa bingi ku makya. Mukunja, Nakacwa ne Amooti mu balanguzi. Sisimuka ku Beat Fama, ekintabuli ky'omuziki. Ekintabuli ky'omuziki ekisinga.